story yamaziga. GNL Zamba, the ghetto storyteller. Listen. Omukolo ku switch okusajja ne kujjako ettaala oluggi lw'eggala nga takyasobola kuluggula. Mweno firimu tulaba omwana ow'obuwala ng'ali mu loogi n'erisajja erikulu eritatya kuswala. Tamwagala naye olw'okubanga kula omwenge mu bbaala ate nga baby girl be banaabaagala ennyo obutaala. Yamuweza wiif n'amuweza beauty parlor kati amugamba nti ke kaseera okusasula. Ekimukaabya n'amazigo okugatulula kyekisajja kyenzi nnyo ate tekyambala. Headmaster ogenda ekooti yo togyerabira. Nakugamba nti noyita mu maggwa gajja kukwagula. Weerabidde bazadde be abakuwererera mu kasiisira ne bakugamba nti no ku bitabo kw'obeera oteeka essira. Kati batwalira birango bya siriimu banyiga amasira. Nze ntunulira taata w'omuzeeyi ne musaasira ne ntunulira maama we yakuzaala ne musaasira. Nga bombi bakaaba nti nekuba omunaku yo nga tekya. Muwala waabwe omu natuulanga naye mu lecture nga tisiina kyabagamba nga ndaba ovudde mu picture. Gwe gwe baali babaliddeko nti no balifuna bright future ne kati batunulira kofini yo ng'ekkirira ezzira ku mwa. Amaziga gakkirira ku feesi y'omuzeeyi ng'akaaba n'awanjagira eggulu n'atulika mu kikondolo ne mugamba. Sawa mwenda ndi muntinda polisi akadde kano yali egoba ababbi baali mwenda nga ku banka bakabba obukadde 29 ne batandika okuwanyisiganya amasasi muziruwanda manda. Abatujju beekwese mabega wa greda owa polisi omuganda ku patrol ng'alinga komanda agamba the either have to die or they have to surrender. Mweno firimu tulaba amasasi gwe gakubye mu byenda nganye obbi wange gwe nasomanga naye semanda. Mujjukira kubanga ne musomero yanyweranga yesada. Mudduga bw'ebisige byeru twamukazaako lya panda. Essomero yalivaamu mbu yali agenze kufuuka trader. Akaliba akenda okalabira ku mukonda. Olee ne musomero yawuggalirayo nga basajja ba utoda. Maama watunda sumbusa school fees bw'azisonda. Naye nga yeeyo omu ku ba noise makers mu kasonda. Yatulimba mbu yawandikira kamiliyoni maama roda. Yali mu fire base mu biseera bya bada. Bwe yakula ogwavuwa mu lumaga gwe bakubye butida. Cheka bye yali agenza okukola ku boda tebyakola. The days got hotter, the nights got colder. Paka lyafuna omubanda mu ghetto gwe yavugiranga mu mazida. Nga buli lwafuga omubanda nga muwaayo muda. Omubanda bwakutula ddiiru nga muwaayo muda. Paka lyamuteeka mu ddiiru ey'okubba banka entinda. Kati omulambo guli mu ddiiru owulira maama we bw'asinda. Yakola wrong move, wrong time, wrong choice. Mbulira kwakyali mu ssomero nti obulamu bwetaaga mu sacrifice. Kati maama w'amaziga mu kikondoolo atuulira omwana we kofi lekkirira mu ttaka n'atulika n'akaaba. Reaching for the sky, a life of endless trust. We cry, we cry, we cry. Words can't justify, the heart begs to deny. We cry, we cry, we cry. Reaching for the sky, a life of endless trust. We cry, we cry, we cry. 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 Lost you to the stars.